Omukwano olumu ogugenda mu maaso n'okuba nti gulinnya newankubadde ng'abantu abamu bagamba tebalina feeling naye ng'ate omukwano it's all about feeling n'ebintu ebisigaddewo. Nsuubira nti mwenna ababadde bagamba nti Sheebah ngenge mwakakasizza Queen Sheebah bad girl kama Samali Karungi Queen Sheebah yasobodde okuba nti oba oli akuba essimu eyali tiriti ng'agikubira omwagalwa we, yamukubidde essimu eyali tiriti ng'agikubira ng'amugamba hello yolo jangu onkoleko emikolo kubanga ewange bibuuza. Sheebah yakoye buno obusajja njagala kukwatamu kemo bibiri n'asobola okuba nti atambula nedda yabikoye yabadde ku mukutu gwa Instagram n'alaga feelings z'omukwano nga zonna ziweddeyo newankubadde ng'ate yabadde mu kantu akalaga nga yenna agize Sheebah engeri gy'abadde ayambalamu nga eragira ddala ebintu ng'alaga nti action erina okuba nti ekolebwa. Yabadde ayambadde akateteeyi ka black not even kasikati ka black nga konna kali light nga ataddemu empale munda ya black ng'ogiraba eno amabeere nga ka black kwegamba nga kakuyita nti baby jangu ondabe ng'oluyimba lwa Spice Dana bwe lugamba newankubadde ng'ate tebyasobodde kuba nti bitambula bwe bityo nga webiri. Sheebah agamba nakoowa bu street vendor nakoowa buntembe ya mukwano nakuwa bu smart wire yitawo baby yolo osobola okuba nti onkolako emikolo. Gamba kyamu na Kampala ogambo kyamu na Uganda amanya n'eddoboozi bampitantambi Jimso Namanu Kiboya Maxud Junior made in Uganda. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala gwayagala okuba nti otuwa business yonna nyiga ku namba y'essimu eno 078809535 osobola okuba nti otambula naffe nkankuddiremu mpola eri 0787009535 osobola okuba nti otambula naffe, osobola okuba nti omanya biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda mpola business ogireete tusobole okuba nti tugiranga abantu bagimanye. Now ekigenda mu maaso mu ggwanga yadde nga UCC egenda mu maaso n'okuba nti ejjako ate bannamawulire eddembe eryogera kati ate bagenda kuba nti basesalinga abayimbi. Buli muyimbi ayambala bubi, buli muyimbi akola video eziridate like the likes of Queen Sheebah, the likes of Ziza Bafana, the likes of Spice Diana, the likes of Lydia Jasmine, the likes of Brunette, the likes of White Panda, the likes of buli musajja alina akola video nga erimuko obuntu obulaga sex things ebyo. Video ezo batugambye tuziwere ku TV tetuddamu kuzizanya ku TV n'ennyimba ezirimu obusego eryetteekano ligenda fulumenten from now. So kati njagala mugamba abayimbi bammwe batandika okuba nti beetereza byava ku ki byava ku OS Suna eyagenda mu maaso n'okuba nti alopayo bakyali baffe. Kati UCC yetanize back against the industry tujja kuba nti bikutuusako mu maaso naye ng'atezikiriza nsobole okuba nti kutwala ewa Queen Kama bad girl Samali one Queen Sheebah the beautiful Madam Yellow ice cream nebisigaddewo. Sheebah y'omu ku bayimbi oba olyawo abantu be batankana love life ne relationship yaabwe nange ebiseera bisinga bamwogerera amafuukule nti oyo omukyala tategereka ayinza okuba nti akwatakwatamu ate mu bakyala banne which is impossible. Queen Kama Sheebah one girl yagenze ku mukutu gwa Instagram natulaga feelings z'omukwano nga yenna yesaze obuntu yetimbye obuntu obw'ettabu ng'oyinza okulowooza bannange waiza okuloza bannange Sheebah y'omu ku bakyala abakyasinza okuba nti tebatya kulaga mibiri gyabwe. Bw'otuulira omubiri gwa Sheebah gulinga gwa engeri gye yeeyisaamu n'ebintu byakola oyinza okulowooza Sheebah ye Rihanna era nga bw'oba oyagala Rihanna e Uganda Sheebah gwe tulina Uganda ni Rihanna. Bad girl Sheebah Queen Kama yekka gwe tulina mu Uganda nti akola ebintu wabyagalira. And now yasobodde okuba nti oba olyawo atulaga nti naye akatchinga up the feelings n'okusobola okuba nti alaga nti naye asobola okuba nti agwa mu mukwano ogwa ddala. Gitawo onkoleko emikolo bad girl yolo jangu hello baby nkoyo okuba nti ninda bano abali ku kkubo nkoyo okuba nti oba olyawo bambatisa nkoyo okuba nti nkulinda nga tojja ke kaseera okusobola okuba nti oyitako eno gye ondabeko nange nsobola okuba nti nkutwalamu. Ekisinga okuba nti kinyiiza kwe kuba nti nkubira amasimu agali tiriti nga tolabikako so nga ate nange omutima gunoma nga njagala nkulabeko. Bingi bwe wagenda ebyabanja era nga kati wenjogerera nange neetyaye nkuyita ojje osooke ondabe ojje ondabe osobole okuba nti oba olyawo
otandika okumaliriza ebintu bye watandika. Lwaki otankuula by'otajja sobola? Jangu obikole, jangu onkoleko emikolo kubanga nkweyitira Nayolo. Yanguwa bebi kubanga omukwano gunziita nfa. Ebiseera ebisinga mugenda ne muwasa abakyala ne mutandika okubalekawo ng'eri muli obwana obulina obudde ne butandika okuba nti bwesomba okuba nti bakolako emikolo nga bulijjo. Queen Kamabad Girl Sheebah yatabuse n'agamba nti nedda boy nkusaba oje ompite oyiteko eno osooka okoleko emikolo tusobole okuba nti twegwako kubanga nkweyitira Yolo. Yes, mwebale kuba nti mutambula naffe bannayuganda. Nkusa munye ekitiibwa gwe ayina mpuliriza munnayuganda ali mu Uganda n'ebweru w'eggwanga. Respect is still alina omwagalo wawe mukuume kubanga Sheebah agenda mu maaso n'okuba nti anoonya ebibi ebyali byabula endiga ezaabula okuzikomyawo ewaka. Money beats Gonzaga, but money and love always move together. Look for money and be romantic. Love everybody that deserves to be loved. Respect still. Back to Antabitium so. Hello, baby. Hello, baby. Hello, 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 baby. Hello, baby. Nawe tuli wangu, tuleyagala tukyalina muwanvu. Balaba tuli bulungi gye tuvudde lugendo luwanvu. Wandigiriza biri bisaanya. Koma okoleka emikolo. Mwana wattu yolo. Osinga bangi lolo. Sibawe. Hello, baby. Hello, baby. Hello, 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 baby. Hello, baby. Nawe tuli biwanvu, tuleyagala tukyalina muwanvu. Balaba tuli bulungi gye tuvudde lugendo luwanvu. Wandigiriza biri bisaanya. Koma okoleka emikolo. Mwana wattu yolo. Osinga bangi lolo. Sibawe ekinyo. Hello, baby. Hello, baby. Hello, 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 baby. Hello, baby. Nawe tuli biwanvu, tuleyagala tukyalina muwanvu. Balaba tuli bulungi gye tuvudde lugendo luwanvu. Wandigiriza biri bisaanya. Koma okoleka emikolo. Mwana wattu yolo. Osinga bangi lolo. Sibawe ekinyo.